Birthday. Naye ani atungira kyakala obusuuti? Yamwetungira si. Ayagalidde abakazi mu busuuti obwo. Naye wegatta enkola kyakala. Muleete n'amazzi tugenda muyira. Oh my God! Pulo, put it down, Mr. DJ. Basebo ne bannyabo, Ekisebo. ah, nina akagambo kamu ke nalyagadde entanda okusibirira baganda bange bano. Banange mukikoze. Musooka tekumwekubira engalo ez'amaanyi. Bamuli bakabi nnyo. Mazima. Njagala okuba amawulire Ekisebo. nti ebintu byonna bye mubadde mukola emyaka gyonna leero mubizinzeeko ne mubiwa abantu. Kati enkya twagala birala ate nga tebifaanagana biruwa. Naye kyembeesigako, Essebo. This crew is somehow too big. Byogera Luganda lw'osobola. Kanyigire oluzungu obuleko. Sinze yalya fiizi zo. Kishegere, sinze yalya fiizi zo. Twogere oluzungu. Nasomera Gombe. Can we speak in English? Nasomera Kinaawa. Can we speak in English for a minute? Speak English. Foolish. Speak English. Idiot. Even you idiot. Pumpkin. Same to you. Stubborn. Let us speak English. Started from Papa says, my office are there, my office are there. Stupid. Even my own. Your office are in Boda Bodas, mine are there. From Papa says, Even my own. My office are there. Why My office are there. They are I'm in stealing funds, and you're stealing funds. Some of them are in Chicago. Ate nze tonjasamira munnange. Tonjasamira nyiga mangu mmanyi. So, bannange, bwe mutuwagira ati we Uganda akula, nze basaba ng'omuwalimu abantu bano lwobalaba basabire, basabire emikisa eyongere bagende mu maaso. Bano abaana balinnye ku nnyonyi, balinnye ku nnyonyi bakole ebyamagero, Uganda edde ku maapu eyawaggulu, bagambe nti tulete kirina amaanyi n'Abanigeria kati batutya. Bagambe Uganda waliwo omwana tuli mulala. Yes, sir. Bagambe n'abaana naye balinnye ennyonyi kirinaako buzibu. Yes, sir. Naye mulete keeki ya Kyakala, tujja kwogera gwe zaala, tujja kuzaala. Munnange olubuto balufulira kumu n'ekiko. Nekiko. Naye bonna bagambye ozaala. Bajja kuzaala. Abadirata. Batugambye birthday ya Kyakala. Ssebo kabona tusaba ojje. Ani aleese ejjambiya mu kusala keeki yawe? Twasabye kambe. Birthday boy muwakambe. Naye Maulana omwana oyo nga brother oyo alemedde ku lujja nno naye. Eva. Eva. Ajja kwejjako. Oba tunaamala musimbamu muti. Ajja kwejjako ku lujja yekka. Ennaku zino baleese zi sexy doll anaawona. Birthday boy muwakambe. Birthday boy bw'atyo yakwata akambe. Yes, sebo. Twasalawo okubala mu China. Ladies and gentlemen. Chifusinje. Basebo ne bannyabo. Jenny Shihuwa. Olunaku luno lwa kitiibwa. Shantinshi birthday. Lunaku era birthday ya Kyakala. Shantinshi cake. Agenda kubeera ng'asala keeki ye. Genda mu maaso, China lukuweddeko nsango Japan. Tugenda bbala nga tuva ku 100. 100. 3. 0. Loda yakakyala kakunyumidde. Loda yakakyala. Loda yakakyala. Oyagala kuwa Agatha, tomulya gy'okukuba ggwe. Tomulya ali. Kati abakazi bali baganda ako kakyakala ne nkakwatako nnyinza okanya. Loda yakakyala kakunyumidde. Loda yakakyala. Loda yakakyala. Oyagala kuba Agatha, tomulya gy'okukuba ggwe. Tomulyanyo. Kati abakazi bali baganda ako kakyakala ne nkakwatako nnyinza okanya. Mawulana geno tuweeyo buli omu piece emu. Then ofuneyo abantu babiri. Akakyala kagamba oyagala nnyo ebintu bya nyash. Nyash. Keki erimu yakoze ki? Tumala gira. Tumala gira, tuvaawo si. Tolowooza. Londa y'akakyala kakunyumidde. Londa y'akakyala. Londa y'akakyala. Oyagala kuba Agatha, tomulya gy'okukuba ggwe. Tomulyanyo. Kati abakazi bali baganda ako kakyakala ne nkakwatako nnyinza okanya. Londa y'akakyala kakunyumidde. Londa y'akakyala. Londa y'akakyala. Oyagala kuba Agatha, tomulya gy'okukuba ggwe. Tomulyanyo. Kati abakazi bali baganda ako kakyakala ne nkakwatako nnyinza okanya. Londa y'akakyala kakunyumidde. Londa y'akakyala. Londa y'akakyala. Oyagala kuba Agatha, tomulya gy'okukuba ggwe. Tomulyanyo. Kati abakazi bali baganda ako kakyakala ne nkakwatako nnyinza okanya. Londa y'akakyala kakunyumidde. Londa y'akakyala. Londa y'akakyala. Oyagala kuba Agatha, tomulya gy'okukuba ggwe. Tomulyanyo. Kati abakazi bali baganda ako kakyakala ne nkakwatako nnyinza okanya. Londa y'akakyala kakunyumidde. Londa y'akakyala. Londa y'akakyala. Oyagala kuba Agatha, tomulya gy'okukuba ggwe. Tomulyanyo. Kati abakazi bali baganda ako kakyakala ne nkakwatako nnyinza okanya.